Teri muna Uganda gusula kakasa nti tofute yakuwa wadde kikumi. Era fe tumanyi wavayo ne base nene. Kakati bwe buzibu tebereza okuva inava mu Drake, mikwano gyanchawa enganda za gera mukazi yanoba gamba batu tuga Museveni yakuwa date fe tuzirabe wakachiriza wina bakazi abalala. Kwigamba abali bantegeke ebivuru banje wachivuna naliko mu komere Masaka mabega kawo naine moroka. Negenda lwa mabanja ga kubanti bali bantegeke ebivuru misira ya Drake wavayo. Ulina gaye shozo nazaise kubanga abantu bakuchayo kitegede kati ne tujja government yetu subizo tuyamba ono mu covid tebereza kuva ko wenafa mutweke mpaka covid wazinge mbirambi atene ngatake ya covid akuvolo todanga musisinkana muzinge aha kati embera ne je ya covid nenno anagana ne covid mpaka kati kati ndi mu bulumi bungi ndi family yange natuko kuswala sebo nze mvumwa na vumwa ne ntuko kuswazibwa nenga irinye rimvumwa lirijimu kabuta watulia mu rukwe wali mu nsoro rukwe mu deri katika mubone bone ne yani kwa dolu 10 agatajja duku ne yani kwa domu limwagamba mwafuna kwe kukola luyimbo rugamba nevu mu runaku lwenna kwa ataka kuta mu ngalo we rwava ke bisibwe ke bisuze njala nakula negomba president omuntu kako wenna mukwata mu ngale wange nafuna bizibu kati labi yali ayimba nga basasula ega sula nakumbala zakati mbona abona lutwava mu tuleke landi road yangu nga banangira ensimbi tiyamba mudidi kitavayo nalaga ensiti siri yanga kuzize ogwana bwange busula njala ababo baligita lowoza ekiroto kya mukyali kya kumponzika chokabe nalemu batidde muli bazibu naye kaguto ovumiza nze enalemu ye yanfula masikini ya biruyimba era gira kufuluma mandi asani mbuganga tuvudde ye wa muzeyi ebijja bitambula Sinza kutawagira kintu kasika kibanga kize kwongera ku music industry. Kitegedde olw'ensonga nti nze bukyankola nnyimba ezo teri muntu yali akuteeka kadde na ngamba we bali kuyimba. Kitegedde neyiga gwe nandika sabye yali akapromoting ebintu bizibu n'omugugu n'agamba baana bange mugende mwetegerere kati nyenze kukola TV. N'atuta ati tunazifunamu famanya gatusinga amaanyi. Nga tetunafuna sente ate nga ne yatupromoting ebiseera ebyo nga tatutunda kufuna nga bulaba GFT wa watunda shiba bani kati tebaali tebatutunda nga tuli bayimbi ba waka
Yagendo tutanga tuina okudda mutu ekuumire ye era nkozi omulimu munene nnyo nze okubanga nkyamanyiddwa mu ggwanga ogwanga ensi ekyanjaga mu kuyimba kitegede kati Yugat Union bweba yazze kitegeeza Mbuga bw'akola oluyimba lwa vidiyo ya 1,000,000 ne audio wakakadde n'abitwalayo ne babipimapima obuzito bwa message ne bagamba nti bagenda mumuwa 1,500,000 ne bebasooka ne bakuwaako 3 Ezeza atademu ziba zivuddeyo ngaofunyeko nezisolo gula akataka uzini. Asa nindo. Singa mzee ya nagano kubatange chocho kache musigaliza. Nga chechitu amazima genyini nini nga wemino kuita kati wali watu wala. Wemino kuita Yugat Union. Anti edwa aina ya yongeru wako. Uroza Yugat Union ya fude wa ya bitekisi. Oba yaani. Era kitegeeza bye bibiina Abakulu bulijjo tebamanyi music enti afuna. Kitegeeza kati bagenze mu COVID ono mubategeeredde nti owe omuyimbi bafuna batya bazze bakola research okuva emabega. Kati bakitegedde ne bakola ne bazzaawo. Kati ekintu ekyo kigenda okuddawo tekiba kyanduga, kiba ky'abakulu era abalinawo. Kati be bagenda okutufunamu ffe tujja kugumira akatono ke bayina. Akatono ke bayina, abaana bangi ba upcoming era nabo tubatwala nti bayimbi. Nga talina sente zigenda kukola video, sente abadde azigya mu bivu. Wabula singa banaagaana okubatugamba tagenda kugwira ddala. Era kati kitegeeza abakulu bwe baba basudde ekisawo ekyokuyimba. Kubanga nze sijja bagamba nti tujja kugenda tukuba omukulu kubanga aganye okugulawo. Sijja gamba nti tujja kwekalakaasa ku nguudo kubanga nze si kye kirooto kyange eky'okwekalakaasa. Wabula nze gwe mba nsobodde okugamba nti waayi jangu kukolera akayimba kano nsobola okufuna muyimbi munnange. Emugambo yimba bulungi naye oluyimba olwenda lukola audio ne video. Bwe bakuwasa tunfunako mmeka. Nitulukola nitulutwala mu Yugat Union. Nemugula gwemba emitima abamu tugirina. Naye abana tebagirina. Abali baba fisse balifika kuba naffe twabonaabona okufuna amannya. Asa ninduga. Jajjagala bo tumulabyeko ku social media. Jajjagala bayani omutu. Jajjagala ba. Bayegereko. Tusanyusa ku. Jajjagala bwene Asani mukwate kana mutya. Asani ono. Nze namunoonya si yannoonya. Yagomba nnyo okulaba ng'ayimba oluyimba tuve kunono. Lwamunoonyesa nnyo era nga yadukolera vidiyo. Njagala nnyo omuntu ayogera ku by'obuwangwa. Kuba nze enzikiriza yange era ye nnono. Iye nga tukulaba ng'omulasita kijja kitya okuba nga oli muwangwa. Ebyobuwangwa bino kuva ku bajjajjaffe era basinga tebasalanga nviiri. Naye kati guno omulembe ffe abadde bagenda ne bakusalako enviiri basalira mu saluuni bazookyeza edda enviiri bazitusanga ne bazivugika mu bitooke. Naye nze kati bakama bange tebanzikiriza kukwata mutwe gwange wano kati. Nasala zo zimuzikuze obutakwatibwa mutwe. Jajjagala, ngojjeeko ekyoluyimba Asani Nduga lwe yakuba. Biki by'omanyi ku Asani Nduga ebitonotono oba by'oyinza okugamba nti yadde teyandibadde muyimbi nandimuggyeyo ku lw'ensonga bweti ne. Asani wakole teyandibadde muyimbi nandimuggyeyo ku lw'ensonga nanze ebirooto bye mulinako byasobola okubeeza obuwangwa nga tabusobeza. Era ekyo kyokyo gwensingo kyensinze n'omwesi kumwagalako enyo so sikuyimbako kuba abayimbi bagwenca ne naye mmanyinti nnoona eno agenda kusobola okugibuulirira abaana n'okusobola okuvaayo alage ensi eno nti ennono kyamaanyi nga bw'asobodde okulaga mayaaaaa abaana bangi abayimbi gye bali eno naye mu bonna lwaki wayagadde kulonda mansa ng'osanga nabo balina ennono nga bw'ozoogera nga nabo balinaasa anti singa obeera ng'ekintu okimanyi ate n'okyokyogerako n'okikweka teri agenda kuno Asani Nduga teyeekweka yavaayo n'alaga n'obusiraamu aga ndi bannange wadde ndi musiraamu naye zisikiriza ndiweeti n'abanyonnyola amadini gonna gasimukwatira eddiini gyatayiseemu ng'anoonya bulamu yaddayo n'amanya ewaka. Njagala nnyo omuntu addayo n'amanya ewaka ekimusumba gantu ebasumbwa bingi naye nga biva waka naye nga bagaanye mbitereeza. Jajjagala ba Asani Nduga abadde alina abantu bakolagana nabo okugeza nga senga kulannama mama Fina bangi ono omukkiriza osigala ng'akwatagana nabo. Asani Nduga kabere pasita ayiganga abadde agendere mwena kwa pasita ayiga sobola kumugana. Sobola kumugana genda wa Jumba. Sobola kumugana gana mama Fina. Naye kye njagala amanye mazima. Nze njagala abeere mu bwerufu
alimi kutambu ya mabiga wakati. Kapapati ikatinze ndaba mjone java tambu ya ndaba alimabiga wakati. Niyati kanakasa kengendo kumira kuna ye. Jagalanda gena wapapati na ye. Tumutu wa sola, ilumutu wa inabi wa sola kola. Nito mikuweka anga. Abayimbi bangi abantu bangi abakuddeyo okuyamba abayimbi n'okubasiriza kyokka babasembeza bafuuka ekirala n'okubeerabira ne babeerabira gwe olina ndagaano ki ku mutima ekulaga nti Hassan sigenda kukozesa Hassan ndagaano Hassan sigenda mukozesa ndagaano nandi batuwandiike wano nga bali babadde babikola Hassan njagala mpe mutima gwe nange muwe gwange njagala nga buli kyankola akikole nga ogumu amazima gajja mufolowo emirembe. Nga tuzeeyo ku Hassan Ndugga. Emabega awo twawulira nti abayimbi b'akadongo kamu baabawa ssente. Ate buno obudde okaaba obwawe. Akadongo kamu teriimu bayimbi mwe bemumanyi kuba bwe twogera abayimbi gw'oleeta Ssebatta, oleeta Kikuufiira, oleeta Misingeri, tojja kuleeta Ndugga. Abayimbi b'akadongo kamu baanyi naye tulina ekizibu kimu. Nti ekibiina ekitufuga, nze ndi registered mu kyo. Naye ekibiina ekitufuga. Muku kasita omuntu afa meseji zituuka ku masimu naye senga ssente zijja meseji zinzo sindikibwako nga basatu kivula nze mbitegedde leeti nti mpulira baganda Kikuufiira bamuwa ssente z'abayimbi nange nakabizuula era ndi mukutegeka agendayo mubuzi waayo ayizange ziriwa nzinga saafuna oyagala gamba abalabi abali eyombugwe tofunanga yadde kasente kakatoka nankajja wa nfuna akakadonkamu kuba ndi muyimbi wakadonkamu nkajja mubawagizi. Anti kati temukyakola. Andi kati essaawa zino ate kati nkajja wanandikaabye nga bampa. Ssente zange ziva mu mmwe abampagira nga ndi mu kivvulu. Kati engeri gye baabisiba bwe bwavu bwe tuliko. Oba wakyusaamu sitayiro nga tokyakuba akadongo kamu ky'obalaba message teyajja kusimula. Owange kirabika eri bampa ndukulula ndowooza nga bampita waalaga engeri gye nsabika nnyo ebigambo ne nkulukuta. Amanyi mu kadongo kamu nze kati generaali nkulukuta. Nze generali. Ani agambye nti gwe generali. Anti bw'okuba emmundu bw'okuba emmundu abantu b'olwanirira bano b'olwana nabo be bagamba mutuufu nasaanye erya jjeno kati nze okumpa erya jjeno Kikuufiira si alina oddimpa oba muyimbi munnange bawagizi kati abawagizi be bandaze nti oli generali. Kati Hassan Ndugga enkoofiira gy'oyambadde ku mutwe gye bayitaani. Enkoofiira. Nkoofiira zaayi za bulijjo naye buno obubaka nabufuna bufunyi nga baŋŋamba enkoofiira giteekeko akabonero. Ninteekako akabonero k'abakulu kuba nze ndi mmandwa. Okyasobola okuddamu oyingira mu chaci ya pasta jengo nga. Nsobola oyingirao n'ekyamagero ne nkikola kuba siina ng'oba yeri waali wa kitange. Osuubirwa okuddayo. Ne bweba siyayiga. Osuubirwa okuddayo yimi ya katuuti kayiga n'okola ekyamagero. Yabuuze ku nkoma amayuuga wuliriza. Nze bwe ŋŋenda wali baganda wange jjengo nzize tomanyi nkumanyi gyebale kale bwe nsangawo ekigaanyi ne mugawo waayi kankuyambeko ku kino kuba kitange yabikolanga. Jjajjagala bampulidde agamba atya gwe amutaddemu amaanyi gano agagenda okukola ebyamagero. Kikirabo kya Mukama katonsanaze mbadde ekirooto ki. Mbadde ekirooto ki. Omanyi kakuwa ekizambo nti singakula nama. Ne saba kabona jumba bazadde bange munono era mbaagala nnyo naye tebaŋŋambangako mbu togende waagundi togende waagundi togende waagundi era ne mama Fina nze mu ekitiibwa kuba mpulira nti akulira abasawo nze situukangako mu maaso ge ne twogera wadde oluyimba yaluzinira mutudde ku nnono n'akyakala naye sifunangako nakwebaza kuba alabika teyalusiima naye ayinza okuba yalusiimange nedda. Yalabika yalusiima nga ayina ekirabo kyategese ekinene kubanga mu bavubuka okuva eno ogamba nti kati bannayi muveeyo mwenna mukomeweeka kintu kikulu kati ono kyeyasituse n'agamba gwe wadde oli wa jjumba muganda wange naye newange jangu nina kye njagala oluyongere okufuuka so kyebayita obumu kati ate jjajja jjumba ayina kyebayita tuli bumu enzikiriza yaki kakati kyono kyayita obumu mmandu akyaye kutuula ku mutwe kusibisa enviiri ezifaanana bwezi. Mandwe akabaka ategedde kabaka ki bakabaka bangi akabaka ndawula tuyita kabaka bulamu naye yange yakabaka bulamu badde manyi yamuwenda muti oyo naye muzukulu waziri waliwo ebibiina ebisinga okulwanagana nze akulira abasawo b'ekinnansi nze abakulira gw'ogwawo ani akulira gwe zankulira
Ndabiri mwenja ulo. Sekati president wa mankula wa mafi. Ate Singapore nama. Singapore nama. Aina kulira abo abata wuli dagala katika wuli wa mama mwa Juma. Wa. Na hiyo ono ya ino tukulira. Kutudemu ya aguma. Oli. Echino jie. Jibine bidu mse mbabu uli ya mazima. Wazi katina tatu kwa kukulu mwuri mwuri. Eyampe baru ya suru kari beni. Beni guru yani. Yali kaba yali president wa Kabaka. Yali zira gonchaita Kabaka wange. Kubange byamagerwe lya esukuli bikola naye bana bankulembera nabo sibaisa mu maso. Enja kala abantu yite batuje yoko. Bana batuje bituli. Sano bintu bino byo bukulembezi. Bukulembezi kati. Sibuli akulembera. Sibuli akulembera ekintu ndi abasingo kimanya. Sekede, wanizo kubanga guo kulira abalokole, abasumba nga guba kulembira nenga wa higa, kakande, loni nga batebe wa kusingo kukone liyachi. Kakati ya wakulembeze jibali na hiyati waliwa abana abaina waka, chiba iti chuma. Awuwe njini njini, kwenye kana tuka mantisalo nga ine chuma. Sano mwa, nagina kiliri zamu. Chito ine gani. Chama gero chito, choso volo kolo mtu nakiliza. Chama gero chengendo kusono. Chewe ulira. Chenso volo kola. Sijagala nyonga baka mafa batukulembera. Batukole yoku mwuri so. Kwekamba, bakone yo. Beni guru, beni guru ya belida uze. President Museveni bali agula wechi zimbe chempichi. Waka gwaru kumuru enda. Chenda mwebili. Zenda nisfluensa wajajangi. Netu asola kukole vya magiru. Notu makaka mkukulu wali. Nukatuma kumudala guwa mlone kakujira uchi. Nunga President Museveni wakenda vila mwuri. Gachali msajja mugazi. Nye vaku mwuri wakenda mwuri. Tini ya magiru tusogulo kukola. Osogulo tukolera yechi ama giru. Chirita. Ochisobola. Batute. Kwa tukenda biko la mangi. Kati ate nangi. Kolo ngendo okulaga ababadde balaga byamagero mu kanisa. Dinza atembye bakoleri mu kanisa mbikolera wano mu nzi. Dagala mutabani wango no. Omulemo sobola mutambuza. Kwa mu kanisa tubidaba. Bamola. Dagala rabikeko. Naenda kubya magero byako la liso kuchi. Liso. Nga mutudde wano tali. Ah. No tambuzo mulema. Ile cho mchirindi je mukapisa kati. Kati kakubuze chibuzo. Amakanisa manji mu Uganda. Choga ya feruso rubikola kubaka tonda tusikiriza atya. Twaula batume nabi mama di Yesu nani. Asa nindo. Omuntu ali ya kulaba social media yinzo okulowoza engeri gyoli omuyimbi oli mu katemba. Kiki ogenda okola ekikakasa abantu nga tebannabako. Emuna bagenda mu crusade. Weka nyini azze. Weka nyini azze. Wakansanga mu mbuga mmeka. Tunsanga nga kwa mumbuga. Kati unaka kasutia ni mza ujiangu kukuliku. Katika li kanchika mbalari. Esa wazino. Okusibe njela. Techitegeza anti omuntu aba atita ina chinachi asola kola chini. Kola. Na ye mus, esa wazino. Gweboboli nechi wade chungo uli lo ya garandu kaya aba kusampoli inga kakula kikuchari. Ngo inechi zibu chuo. Nenda kuwa buwinda. Katika neje uli jonga anyo choki na nganinze kumara kutereza chini. Biangi. Nekati saa wazino mbagambi ya mazima. Guboboli na. Oboli weru wa Uganda nsolo kuwe simu kukuba. Nenkula guli la kusimu. Owano jamu mbuga nengamba chino chichikuta wanya. Omuntu wa mutufu botuka. Takubuza chikulesi. Asolo kuwe mando wabajita sife tukola. Woyita omusambu kukutulako. Gwegogera n'omuzzukulu ndi wae olina kino kino wavudde wano kati yerevu gye tuliko tetwagala basawo bagira ddakiika bbiri yeze ddungu ng'ate ddungu taliiwo abo tugenda bago ba mu ggwanga twagala kati bya reality era nze lumu omuntu aye Dubai ali Omani emirimu gyesibye buli kimu mukama wa mubonyabonya osobola mukolerako ku simu simu gye tugenda okukozesa kubanga nina abaana lwa kubasagala kwa bya bya manya gaabo nina abaana abakavayo nga babunaabuna nga bakuba simu n'agamba ba Hassan nkoze ntya yajja bamuyana ne mugamba
kola boti ne boti. Nesi musaba na sede ni mutera yomu ni nga kama bange mwemu kola sinze. Asa ni nduga. Nga abantu bana hii kanga banji gati bayina sente. Olimwe ya mubako lako kubanga wanuli kumpe. Eee uliriza. Sengani nalini onya sente mubino nga echiroto cha kutunulira sente. Sena tani kato kubaba. Kwa uji yevalia baba kuba. Na kuba. Na yenze echiroto change. Lubalo mutufu. Bwaba kujoba atunulira mfuna yu. Naga muzukulu kino kye tumusabeta jja kisobola kale katukukoleko olire etango mazo kuona asa ni olowoza abantu tebalowoze nti amanyi gwo mugenzi higa gasini gona.